Speaker of Parliament Annette Anita Among yasisinkanye abakulembeze b'ekitongole Kampala Capital City Authority kona abakulembeze abalonde okutema empenda ku ngeri gye bayinza okumalawo embeerebezi eriwo wakati w'ekitongole ssaako n'abakozi Abeera Enguudo. Gye byaggweredde nga Speaker of Parliament Annette Anita Among alagidde ekitongole kino okusasula mu bunnambiro abakozi aboogerwako era ng'enteekateeka ebadde erina kusoosowazibwa lunaku lwa leero. Our resolutions are that payment is going to be done tomorrow, not starting tomorrow. Mkafoka badde munaffe, Minister Mbezo wa Kampala, Kabuye Chofato Gabye, agamba yadde bamatiza speaker nti bakutandika okusasula ebbanja ly'emyezi ena olunaku lwaleero. Bakizudde nti waliwo bingi ebitannatuukirizibwa okutandika okusasula babanja. N'olwaleero twadde ne meeting ku makya n'omukyala akulira abakozi mu ggwanga lyonna, head of public service. Nga tugonyola ensonga eyo. Waliwo ensobi ezaakulwa abantu babiri. Ensobi ya KCCA, nanyini kuleta abakozi, n'abakozi bennyini. Kwa bwo bwato ina contract wantu. Ate simanyi wachi ugena maso n'okuwa omulimu. Ate n'omukozi bwo omumaji omugyeko contract ye weddeyo. Omubuulira n'omuwandiikira n'omugamba contract yakoze eki yaweddeyo. Kati awo wabadde nga akazibwako konna ye mbetezi we yafa okutuusa wano. Wanategeza nti olw'ensonga eno basazeewo okwongezaayo eby'okusasula abakozi Abeera Enguudo okumala ebbanga lya sabbiiti nnamba babeeko bye batereeza. Akakwakuliza akasooka kwe kumanya baani abagenda okusasulwa. Era abantu abamu tebakyagala ekyo kiwulirako. Twagala tumanye obudde butuuse baani abasasulwa. Abakozi abatugambibwa 12379 ab'omu division zinennya webali oba tebaliwo. Simple. Kakati so tusaba abakozi mugende baba verifying ndoza besabye bo wiki kubabwe tubichipapira mu bino byola bye babayita wanaita wanagona chote chikola ngatulooza division ku division team yonege ndo bana tugenda na kusaba iso ituyambeko batuyambeko tumanye bakozi ki abali mu kifo ki baliwa nenge bwe mali echo echo kusasula mu sente twazifunye tugenda bawe miezi ya mwejiriena jetubanja then yao tugene mu contract Chofato Gabye ategezeza nti yadde basazeewo okwongezaayo eby'okusasula tekitegeeza nti bamenyewo ekiragiro kya speaker kiyaba wadduru na kurajjo twakanyiza batandika okusasula by and large ekigambo mutandise okusasulwa ansa ye na ye okusasula ko kwani nako obukwakulizo unagamba nti wabula waliwo obukwakulizo obuteereddwawo era omuntu atalina bisanyizo eby'okusasulwa abyerabire ngo lukavwe demu gwedeni tuli mu na Uganda wachi nsasula omukongo national id nga kawe demu gutukuonyo tulabiye konyo webale kutuyambako nokulira omoyo gwegwanga ogwegwanga lyesemanyije wava Joseph Serwoza BBS Terefayina Parliament.